kya nnyo nnyo kibadde kya kabi era generale nange kintiisizza kennyini fe abakitegese naffe kennyini tukyekanze nga tetuyinza kukkiriza abantu abazze obungi n'omukwano gwe batulaze ate okuva mu kontributinga n'okutwegatta kukubeera nga tugukolera wamu. So kintu kibadde ky'amaanyi nyongera bwe nkyogeddeko tenebadde embaga ya majanja yennyini embaga eno esinze ne ku yamajanja egisingidde ddala kubanga mbadde nginoonyerezaako nnyo okulaba nga ngimenyawo nga njagala okumanya ebyafaayo byayo naye ne ndaba nga buli kimu tukikoze okulaba nga tugijjawo. Omwana mugwe nga taata we ona Lwaki Zaake mwana wa wanjawulo kimu bulamu bwo oba mwana wangeri ki ona Lwaki Zaake mwana ye mwana wange asooka nasooka okuzaala naye ayina emikisa egy'enjawulo ebintu byabikola ne ky'olabanga oluusi nga kyakoze ensobi kyo kivaamu omukisa kugamba Zaake ebintu bye buli kintu kyakwatako ogenda okulaba nga kitambudde mu ngeri gy'otayinza kimanya era ogenda okulaba nga kitambudde bulungi nga olaba kirungi nnyo. So ebintu bya Zaake byewuunyisa, so byo seewuunya nnyo okuva buto nga mbiraba ebintu bye bitambula bwe biti. Bino byobeera mu paliamenti oluusi ne bamukuba gwe nga taata bikuyiza bitya? Tebimpisa bulungi era ku mulundi guno nange mbadde n'essanyu okulaba nti mbaddeko naye nga tuli mu ssanyu ng'ate tetuli mu mbeera ya kubeera nti tuli ku kitando oba tuli mu kubeera nga tutya kuba nti awono bataasulewo bataakeesi naye kakati ate kulundi tubadde mpulira ssanyu jerere nga ndaba onalebo nga ekintu akitambuza ng'ali mu ssanyu nange neefuna essanyu ddene nti gye bubadde nga bwa mmindi era kuluna afunye ku ssanyu naye n'aba n'essanyu. Abazadde abasinga bakuza abaana baabwe ne babawaggukako naye owuwo abadde nga mwana mulambulukufu mu byakola wamukuza mu ngeri ekituufu tubadde tuva butongo okuza omwana ngaera obaako by'omubuulira okulemera ku nsonga obutalya mu bantu lukwe gamba okuba omulambulukufu nga oli straight n'okuba ow'amazima kale ekintu ekyo twakiva buto nga tukimulaga ate naye yennyini si buli gw'okikuza okiraga nti akikwata naye n'abeera nga olwedde yasobodde okikwata nange so kinsanyusa okulaba nti embeera eri bwetyo. Yali akyali muto wamulabamu embeera y'ebyobufuzi? Ekituufu okuva buto namulabamu obukulembeze kubanga yatandikira mu pifo nga asaba obwa class monitor P5 n'atandika okubeera head boy bwe bityo kanajja nga abeera bw'atyo nenkoba za mbogo president wa nkoba za mbogo bwe bityo kanatambula nga abeera bw'atyo girudi president kama n'omulaba nga nasooka kubiwakanya nga sibyagala ebyobufuzi naye nagenda okulaba nga kyekitone kye naye ne mmuleka n'abeera nga nina omuteeka mu kintu kye mpulira nga kyasinga okwagala. Ekikolwa kyakoze ekyokugaana ekirabo kya sipiika kyabadde amuleetedde ekikolwa gwe nga taata okirabye nze kesiri wa byabufuzi nze ebintu ebimu sinza mugaana kyakoze kubanga baate ebyobufuzi babimanyi balala nze ndi musuubuzi kati nze ng'omusuubuzi nze mmanyi nti ate mba njagala kimu kweganjagala ngi ekintu ekinyongerako naye kati nga nze sina kyenyinza kikomentingako nnyo ye kuba kusalawo kwe naye nze mu mbeera ng'emu endala ng'omuntu omukulu banina okwandolinga mu nkola ey'ekintu ekikulu. Bigambo ki byoyinza omusibirira olugwedo lwatandise bigambo ki byoyinza omusibirira? Abyenyinza okusibiriza Hon Zaake zaake kwe kubanga bakwatagana bulungi bakwatagane bulungi beewa ekitiibwa baleme kutuswaza kuba nkuyanja y'abantu eno ebadde wano omukolo tegubangayo bwe guvaamu eggulira ebbi ate liwaawaala nnyo era liba lijja kuba ddene nnyo. So bansaba butatuswaza bakume omukwano gwe balina ate bongereko bwongezi basobole okuba nga bawangaala nga bwe balaba ffe bwe tuwangadde ne maama we. Banange okwebala bungi sijagenda nenyera kusinga okwebala abaana bange bembadde mukulu abako bakoze omulimu gwa bbeeyi nnyo abatwala bawala bange abakulu bakoze omulimu gwa magera bali wano ate baweereza buweereza kuba bali waka mwebale nnyo enteekateeka eno kimujjanga okwo banange tubadde twakava mu nkolo emyezi ebiri nga tugava omuwala
Come on.
Bitiisa.